Yomanyi nebyo badde tunazula omuzungu kyavaji tume kula lya Africa. Okukujukizaako ku mulundi oguyise, tulaba ebirira amatendo ebiyitibwa Rufus ebisangibwa mu ggombola y'Engagalo ku kyalo Lapaya mu disitulikiti y'e Padel mu bukiikaddyo bwa Uganda. Wabula munywanyi agamazzi g'olaba gasuukira ng'amawendule munnange oluusi gakyuka nga walituukayo n'olowooza nti oli mu kifo kirala nnyo okwawukana ne kye walaba omulundi oguyise. Mu biseera nga bya kyeya bw'otuuka ku biyiriro bino munnange osanga lwayaba dda nga mu kifo we twalaba amazzi agakutiisa okugatambaala walisanga nga wakaluba ekkalukalu nga n'abazze okulambula we bayita okwetegereza obulungi bw'enkula y'ekifo kyonna. Ne mu bifo luli we twalaba bannaffe ng'amazzi bagayitamu bageegendereza ku luno batambula bulungi awatali kwekengera era balambula ekifo kyonna awatali abakuba ku mukono. Kakube ku bidiba omubeera ebyennyanja byonna obituukako n'obiyitako okutuukira ddala ku kidiba ekisembayo era nga bw'oba oyagadde n'amazzi osenako ne weevubiriza ennyonta. Omulundi ogujja tujja kwongera okulaba ebiyiriro bino bwe bibeera ng'amazzi gasusse obungi. Buli lwamukaaga mugataliiko nfuufu tulambule ffenna.